mbange mmere waka okuzaala abaana n'okulabirira abaana kubanga eggwanga lino litalina bamaama libeera ng'ensi erina bamulekwa ate ssebo omulamwa gw'olunaku gwa mawa gakibayo mukaka bano Sara mukaka bano Sara oyo ali lwetamu ali lwetamu nawe nkwagalizo lunako lulungi sebo na lebose kasi mama we katika mujali mange jali nakatandagira awo mulungi na mugalu mukyala na mugalu si gwe nkutegedde nkumanyi uli muganda wa bakalunja awo nakatandagira nkumanyi sebo mama wo mumanyi omuramwa gwa soso wa kidwanti profesa mama mama wange jaiba mita Joyce Nagawa abira bali mu bugerere mama wa profesa wa akende kunkolera konga ntegeze mama wa era Steven Kafero abera kujawo profesa wa Rusimbi nawe nkwagaliza olunaku lwa ba mama era ne mkugulia yu kilo ye nyame emu njaji uweleza webo kilo ye nyame emu sebo kanji kuenga kanso kachi vaya araba sebo si wange orubaru nanji sebo wange chakuri wakigambo vinja hayo jage na state house bokuwa abano kilo ye nyame emu bokuwa abano wakuwa bonna ne mama wa mchala mukasa mama ujali nawe yani ye mchala katusime sitera katusime sitera mama wa mchala mukasa nawe nkwagalizo nakulwa ba mama gakibaya abakojao gakibayo sebe nyama zemba njugura kojao agule nyama kakadi profesa Bible yegamba mu luzungu my people perish for my people perish for lack of understanding okubula okumanya abantu bange basaanawo olw'okubula okumanya kati eggwanga lino lyonna lisaanyeewo naye ng'ate ffe tumanyi abantu bamanyi ekyokukola bamanyi ekitusaanyaawo naye bakikoze deliberately okutusaanyaawo nga kati b'olaba Museveni we yakikola deliberately okwavuwaza bannansi n'abakolera bannansi nga bagagga gamba naba balina kasente mukama wange tandikira okubona lebo lutamaguzi oyagala kulaba naye kennyini bwe buli mu ggwanga lino tambula kumu byale naku zina abantu emere yafuka kamere abakolanga ne kati okukola tekukyalwo era njagala kwebaza nnyo profesa otero kuba obuyimba njagala kwebaza nnyo sira kulira nyimba za wano kujja kompliza cha njagala kwebaza nnyo njagala kwebaza nnyo onebalizaako mu program ye nyimba profesa omusajja go bayita King Saha yagamba nyimba kyolo yakuya kayimba kali yao ka mulembe nnyo obadde tona kaulira yagalide mu olembeze banna kisa yakubya kayimba kitumanyi bakaita okundi ebiseera ogamba biseera ogamba biseera ogamba kayimba kyako ndio za ke kondo za kayimba basange mu ina kali na wangi zeza bina wafe engudo byafu kabigudo ajako kogamba ajako egateko mu programu ye chikadi ku mukuru King Saha uliriza nyo programu yafe weleza profesa akayimba ko bakayita iranja kuwa ye nkoko bofuna akadde King Saha ngo ita keri were akayimba kakusanyusiza nyo kansanyusiza nyo era na kizudde nti eggwanga lino lirina talanta nene nyo era sebo nkukusabye kubanga oli atakaka atako kaka sebo we buzibu bwamwe kakati eggwanga lino lisanyeewo olwa abantu bafo kubanga bamanye ekyokkola nene basalawo butakikola deliberately nabola bena kuzino osanga minisita nga bamutwala kumacha nayita kuwanuwe ne ku pavement babavugira ko kati balamuzi ba minister bonalebo nze nabagamba jempiteyo sikyagala mutuite bonalebo mutuite bakiise eggwanga terikyali na bonalebo sebo on testify nze testify nze eggwanga terikyali na bonalebo profesa ebiteeso fetugamba nti ndi ne katula mu state confession is causation ekitibwa kyobwa honalebo akyeyambudde kubiti mutuite bakiise kubiti akyeyambudde bakiise gwe kigambo kisinga okunsanyusa nti bannamateeka musomasoma nnyo ebitabo olw'okuba gwe ebiseera bye bimala mu byafuzo yinza okuba tosomanyi
tubate tuchali ba honorable tubatu fuse ba chise abachise ba chitabati ya muluganda abachise zungu representatives representatives honorable bobo mulaba muite representative Kastabe bana abachebaite nsonyi oli bwakugamba nga nti nze sirina nsonyi kwegayiridde musegulire ne bwaba muganda wo musegulire ne bana abensa nosanga omuntu alina okukola ekintu kyalina okukola naye because of money n'akola opposite ne mukwasa omuntu ekkubo nti ekkubo lino Museveni tweweze sente likolebwe n'atuula eri ne baddiira be n'abagambo bali ya insi tano mukoleko biri abantu ne bali ya sente za mwatene mukomawo ne mubakubira mu ngalo kuba babagabidde obukunkumuka ensonga lwaki nkugambye tetukyalina ba honorables tulina ba representatives representatives nawe nga mukise nange ndi nange ndi mukise mungere nyo naba honorable yingirira muwa ati kyembudde bibalo bamaze kyemba wana mukubala wana wotu amareka mwe mwagakola kyemba denkuliratinga nze techi netagisa na kukera wange kumbala na inga tubadde tukubiriza abantu okola kubanga government bwe gamba nesaba 320 billion hey. Ne tusaba sente nze ntula ku finance committee ne tugamba tu allocating sente zina abantu basobola okubalibwa mu budde ne wakubadde abantu bo banonya reason ze batalaba okubabala obabala kubateerawo makubo wagana deliberate togena gate amakubo bagataddewo kasimangi va kubino byola baku TV hey. Bano va kubyola obabala kubateera ddagala mu dwale ddagala bwe mulitwala emisana ekironga muli jayo obabala kubawa musala nti maybe kubaga ati ne muntu afuna omusala era balubatu bebafuna kati omuntu agera nebuuza naayita mu mubaka wo wa parliament nti waye representative wange kigamu kiddamu representative wange wo mukiise wange lwaki mutubala nga n'omuntu olaba alina konsa memba parliament enza kunyonyola lwaki mwalibwa anti kakati ne bw'omunyonyola nze tubadde tugezaako okubanyonyola kubanga omugambe kuva luli babala nkyuka kyuka kye yaliwo okenda okwekanga bambi ono ne baba mubalanga tolabawonja babala okulireetinga services n'omuwendo gw'abantu n'omanya nti wano bwe tuba tubaze nti ekitundu kino kirimu abantu bwe bati beetaaga amalwaliro amalwaliro kaakati almost ga private ge gakola olaba ebizimba awo ne bakugamba lino dwaliro lya gavumenti naye nga almost buli kimofu nayo kya sente ng'erinnya lyasigalako nakaseke main hospital government hospital erya wa mama wa gakibayo mukyala mukakabano Lyantown the main hospital Lyantown the main hospital oinakuwayo sente abatawadde eyo sente teri akukolako nga n'abasawo bennyini bovaayo okublaminga noka naye n'omusawo atafa ku mulwadde kuba ffe luli edda ng'omuntu we baakutwalanga mu ddwaliro ne babanga tebalina bakujjanjaba n'omusawo kukwatako obukwasi ng'otandika prosesi y'okuwona naye olwaleero ku mulembe gw'abasaatuusa omusawo ayagala kusikanga ali mu nsiko akuwalula akusuula eri abambi abantu abalala ne beebaka ku semiti abalala ali awo okumanya ffe abava eruweero twejjusa obo tetwakunenya wakola ensobi naye ebbanga bwe liyiseewo tukizudde nti twalinako naffe ensobi bw'okyawanga omuntu olekamu akatonotono
Obote singa yali afuge gwanga lino na amini President Museveni ngawa mchao aa mzee nde kamwa katono totutero kulia we mwebaza nti yateto yaleto tulo na akasimu bakubira kwato mobaitako bafurute msana akasimu bakubira kwato ah sikwata ate mu meeting mu state house nayo sigenda akati chikuyagabali mate kure mu nyumba ya basajja ngabo obote na amini baya galizanga nye gwanga lido nebuna neba nansi ngeroli buo yogiranti muna Uganda ngochiuli liradara enso ngaluwacho labe nakuzio neba nafa ababa kumsezo kumula neba vera wanu olio kumuita anti munyaruanda achita chivumo nabuka tineda abo nyaruanda nabu katonda abatonda nabu jebali topitotua munyaruanda topitotua munyaruanda nabu munyaruanda nabu munyaruanda nabu munyaruanda neda kakati nkugambi abo nyaruanda kwa ita abo nyaruanda abasi munyaruanda abo nyaruanda baya ganyo kwa abo nyaruanda kwekamba gasumba nulenga na agana omuvandi mama afisa tarika simu wali simu uliliza na sazi Monica kanyarwanda muvandi mwe na sazi Monica mkutumide konyo ya gana ntiyeba muite muvandi mwe kasumba mama afisa kakati abantu bateka ngao chebaita national pride ngo kuita muna Uganda you feel Ugandan mekatifu wano mu mwaka gwa 1986 Museveni nga ze wano yatta chebaita pride nga bantu benyumiriza nyo kubera America omumerica ndi mu America ze ndi mu America naye amini waliwe eri ensomesa jali atadde mu bana Uganda nobote yokubaga zisensi yabwe nga bwotuka mu ddwali tosukana kubuja anti ono musawo kyankolako a doctor is a doctor regardless of where you come from. A teacher is a teacher. Obanga wava liantonde ewa kabula oba wava mbalala oba wava mbale in fact bali batadeo ne system nga tukola ne ze Twitter regional interchange mu education ngo omuntu ave wafe na kaseke na asomere enyakashura ngo omuntu ave wafe ruwero na asomere eno ebutiki era bacha chikole era bacha asomere kumulembe gwa basatu sebebyo nababise abanga basomera mu masomero gye yo twabanga ne ze baita regional school pride schools yes ngabo yogera ku King's College buddo bamanya oli mu Uganda ya Buganda St Bernard's College swera ngabo Miryango College bo yogera ku Saka Kinda Busoga College mu Mano mu Busoga ngabo yogera ku Busoga College mu Iringa baga oh butiki no fulume na bumali no gende no mu mambuka ombachi no yingire no mubanyankole mubanyankole bali nanga ntale naye kati abasajja abavanduzi bano bwe bajja buli kimucho nabakise buli kimucho nabakise amasomero gacha ali yago goyogera ku gacha ali ugasomesa buli nyinyo je gali naye era abana bacha agasomera mu no pride yabo yafa tebachi yogera ko nga ntale school te gacha atola abasema kerere fobadde nge makerenga tugamba we in Harvard of Africa nayo lwalero sanga ne profesa nga temuguddo olubeke abanja nauli alabo mwana gwe yasomesa lwehururu akola mu Uganda Revenue Authority alina sente profesa ze bamusasula lwehururu zagulira mwembwa ye nyama wiki zebasasula profesa omwezi kati bana abasijja bwe bajja bata che baita national pride no muntu ogenda okumubala asoka na anonya region pride ja wachombala ombala kunkolera kiwande kawo tompa makubo amalwaliro wagwande kawo education wita ne wunya naba police be babaze kubanga oba police nabo bacho police cha mbara anti kati omubali au mukole kochi baje pepa kole ko police kibade chimba ta wa manya bantu kibe bade te bamanyi ko manyo kolechi esoko kuteka tekera tekere tekere wansula of the last 4 years sense wakatandi ko kundaba kati kanjagala kuga ni waka parliament nga yayogere anti ulidi ja chebo bino byange ne kora disclaimer yange oja kubikolerere mu state house yamu kakati mbadde nkugamba fe tubadde tukaka abantu baffe nokuba gazisa okubabala nti genda bakubale regardless sumanye embeera mbi tumanyi tebajja kuba wa mirimu olumu babalanga abantu batusobola nti bajja ba mirimu ne kati otuka kuba CEO b'eggwanga bonna bava mu kitundu kimwe ekyeggwanga all the CEOs of this country come from one region enakwezo omukyalo ono akulira Equal Opportunities Commission
Shafia Nalule yali member of parliament enaku ezo waluwa kachiko kafaka equal opportunities baba gamba mutulete le report tulawe regional distribution ye mirimu je gwange no kutopo nebale etanga ebitundu 85% abasi i obo nabava mchirungu chumweche gwanga nebaba summoning amu state house Museveni nebatula wali quash the report era report na fe try to get na discussing ako mu parliament the report was recalled kakati tusobola tulaba yes tukaka abantu bafe mugende mbabale mugende mutekeyo bibaba buzanze waliwe yambuziza waliofunye ku sente za PDM programs za government ne mubuza sente za PDM nziulira nange ni wakubate mukubana bachi kubuziza bakubuzo namwe baba wa za government programs za government kati gobuza nze bampanze ndi mukongo mubaba baka parliament baba wa sente PDM neda kati kankubuze nze siri naba nganda zange obayida bondoze kati jebali masaka ekitenga jebali mugwanga liona kakati omuntu wange nebwe mbanga mulina wano ne mugama ati why sija kuwa buli kimu nawe genda accessinge kuchi government programs za government ne sanga mama wa gachibayo gachibayo yali badde takera nakulunakulu aba mama kuba mulanga nti sina kempelezayo anawereza nenda sebo baja anawereza bacha kulabira simu yange yakulabira aganda bacha ato chipera kwenze nawereza nawereza kango gambe cho kulabira echa unalebo sekasi yali badde takuba mulanga nti mame mbera mbi nga wabiru webi ntu government bechichika katako ntu omuntu bwalwala kati waliwe ndwadde zine ze baita special cases ngeza cancer ngo omuntu kimuka katako government yo yenyinyo okumujjanjaba kubanga obujjanja buli beyond family yete sobola neno tukawali ekyuma kya cancer kati naye bagamba mbuchafa dasimaje emyaka emeka chetwateka musente ogendo okulira nti Museveni ya Zimbia amasomere Tanzania ogendo okulaba amasomero ge ya Zimbia we gafana nanga gamulembe nyo oyo bwina abawo ya president ya Zimbia amasomere Tanzania sebo byenjogerako nagaye ndi mukulembeze siwayiriza era sebo esomero sebo gachi bayo gwe munabwe njogede lya bulimba teliri yebaga njogede lya bulimba teliri sina ko kumanya sicho chesi mako kumanya kakati gwe mba ona lebo chama kusi sebo ndejirira ko okumanya kubade amazima gwe mba tukwa no lebo tuwendo ko na chama kusi ogendo okulira ndi timu ya vudo ano negende Rwanda nezimba yo ntale owe kitale nyenyenyenyo nobuja anti kakati fuwanu mu Uganda yes mutu wazete tuganya era tugamba abantu bafoku babala na yenso nga zafe ziriruda wa ezitu wazisa kubangu mutu gamba kutubala mwagala kutuwa services zai chirunyi no kuteka teka no kuteka teka na yego mutu ateka teka nga chiringa professor bono je wafe na kaseke nola bo mutu alimufumbira kufumbira okuva kusawe mweyo kumacha utamaguzi kukapu utamaguzi bakufumbira cha kasa ngombe okuva kusawe mukumacha meziwela sawa kumilapiri cha itana wakujia otoka nobuza dona afumba cha akolachi kakati we mube era mugwanga nga baba bala nenga bano baline ebirubirirwa byabwe ebyenja ule nnyo kwanga sebo nze ni musajja mulimi era nagamba nti nagamba president Museveni nti bobo yagale gwanga lino lifune economic revival olekerawo okwewola kuba kati weweze buli kyeggwanga kyonna okitunze kufakti tewali kyoti kisigaddewo n'obugudo bwa train anatera obutunda ng'oyagala okuta okutambulirako bano tebalina kiroto biriza profesa bino tebalina kiroto kikolera bannayuganda kirungi ng'okyabalabawo ngamba gwe mama wagaki bayo omukyala mukaaka bano okyabalabawo okay kujja ngo chabala ba mama wa hona nabi bichi bigendera bigebirala onani kakati ife twali bade tugamba fe wotubuzi wo watu tusanze mucharongo tubuza okola muri muchi ngera bwe bambuzi kwambe ntinze ndi mna bya bufuzi no nze nze ngasina politics ze temporary job era chovola ba bantu abajja bya bufuzi babifura muri mu bwe badde no sanga nti omusajja ali mpye bisanja bina ninga omuno anonya no mutwalo na gulombanga tagulaba no sanga nti mpye ali omusajja ali sentebelo C5 ebisanja bina manonyo mutwalo kubanga abamo ebyofuzi babifuula ki mulimu nzenga sinafuka munabya bufuzi amefama
umba era sensa seno ngezo kumbuza katugende abali basibulo bodi kwende nga tande sensa sazo kumbuza fama badenga bantu mbuzi za ndi fama birowozo chi government byeri neri atenga nawo buzo wa sensa soyo ato buzo oyo yesa information senga kubanga ko eno information iteko ma sensa se jam parliament egera ku jam parliament parliament mbuzenti yes bantu bazefenga abali mi ne ente kateka chi ya government jeri neri abali mi kubanga tuli na abali makaso mulaji scale okay. Regardless sulina abali miabalunzi bente kubo mulunzi wente na abali wango muli government yomutegeke dotya tulina abali mibavani abali mibavani abavangeyo mubitundu bie masakeyo chitundu chichino chali manga nyo vanila wavango na lebo former MP chiyinji bukomansi mbeza bantu bukomansi mbeo baida webali minyo bali minyo nyo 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 waliwo bako agala jiru na bachalira ko njaku bachalira abo baba bagalanzi yo bachalira baite chagulanyi president wa mujja kunda baba mujja kwata gana ne hona lebo rusi katushaga kakati kakagendera bakubasi malizana nachonga basibula kakati wetuma ro kufuna information nono oba data obaba no bamkuru ba sekasa abaso magubaita data natumazofu na data ni tumanya nti ono data tugenda mutekawo mukutandika okukubaganya ebirowoozo ne tumutwala mu NPA okay NPA ogimanyi national planning authority eya muvawala omusaado oyo omusogo omugezi eino omusaado oyo omugezi eino era nali nsubira yagenda okuba ne governor wa bank of Uganda wali nsubira nali nsubira kakati wogatta wogatta wa NPA sebo nange nkwagaliza golaba gwe nsobola okwagaliza okuba CEO wa UCC nzonjagaliza anga sebo mkama wange nzonjagaliza achi enaka kati wotugatta fe parliament ne tukwataganye naba NPA National Planning Authority yes. In conjunction with the cabinet oba executive nga tutandika nti data ono tutandise tutyo kulaba gwe bajje mu field nga tumuteeka mu practice nga aganyula abantu abo benyini be babaze nesi kutula eri mu state house ne mweteeka mu akabondo mu mukodomi wo mutabani wani bagachibayo mutesa kese bintu katibigenda kuyamba gwanga bulomero teka take namba ya simu jogendo kubawa abakungu abo kasoke okwanjula okwamanyi kwanjula gagadde era nga choyino kola recording akatambi nga enakuzo tuli ku mulimbagano gwa WhatsApp o recording akatambi ako nga otuwensonga lwaki guwandya gadde tukolera okwanjula akukuliza kasokera ddala oyino kubanga wakyala nga ekikubize ku kwanjula kuka wakyalo manyu kukyala wano mu Afrika tukuyina tukuyina anyankole bakuyita okuhingira bakyalo ne kakati wa vitu kuta kukyala okukyala ba okwanjula ku introduction naye okuhingira babanga abasibula giveaway okuhingira kikyekyo giveaway obugenyi ne mukyalo obugenyi ne mukyala ne muleka ati oyina okusindika obako ngotuwe ensonga lwaki gwosaanidde okubeera osindike ku 0552 23 9 3 kafana nyako ninga kijja tuyamba nnyo nga ne bwoba mukyala owangula ne bwoba mwami owangula kasamba babiri nga wakyala era oyina omukyala oyo wakyala wambu ewaabwe ne bakuwa ebbaluwa ganti ono tumanya abeera nembaga yebadde ebulako ebisigadde byonna tujja biteekamu tuwafunya wakulu wa watu tuja kubisa mwela tu mkotu kuchosoze nyo gubele ku interneti gube tuja kunikana kana nafe kuna makanzu galigi baita makambwe getujo kusamu kuoru amakanzu ila tusubira ndio na mtu mkuzaja tuwele kilako ila kwa nyenyeze mtu wana wikanga atachirima haja kuwa bize mkachiku seka singa uumba umesonga yeri njala kuna ngasina gendo kaso kekibaya bada kuwa kanyenyo kusonga jolo milizanti waluo okudibu desento kula bikanti nga twale tukusa akasani katono nyo onoko na kune kudalo lye rubo awunga sitegera lwachi atolingiza mwana nga ndi esede eno yomu omusolo yagendu so bumbi bisatu tutwala abantu 10 ne bayimira mu nyumba mu mulyango gwo muntu obane baba wane kubutebawo badu ganyo nuno ba wakachai ne baga ne banako kubuza kajojojo buzo ki uno kyabenga okudibuda sente kirambulu ligwanga likitegeere winji labedde mu mbere eyo ti senga oyagala okubuza abuze sente ze bakuwadde ku nsansanya yazo okulietinga wonyo okula nti abakoze babadde bangi kyera wabadde osasula kingi wazimalidde mu expenditure zino zika kati bogenda okubala batambulo babala 10 bogenda okubala bali olya obala bali ya 10
omusaalo bala 10 ninga actually nge abakozo muri mbaba de babiri oba basatu chovula bakayanira ne sente kubana okubasa sura bichazi buwadera bibulira wali abashadde bibikola abantu sine bagamba nti bitani tano wakati afe tutuja kukula ni tibaba gambi na unga bantu tindika anti checho chenabu ziza kanso mwaba somese za banga chi kubebi ebibuzo vyo nabi beira yo bandi genzo ukuja mubantu ngatisi vye bituraba ngabi gwere demu unju mochi munda nda. Ntimuge nda kole naku 10 na hini naku 5 zizino mutandiko kolo umori motivating bagendo kumala ke 5 nga baso wolo kukolera ina kuendara na wolo na kuhuruso kante tulidena meri fete tunalaba kuchinduka nembira bange bitaba debye rufu mwabade gula mingati mwabade mu kuspeninga obubi chabade mu kanso sebo muli de omukuru sekasi omuli enti ensonga yaba omukuru sekasi engeri jarenge de ensonga zeetaga mu okulungamizibwa mulungami neyanza nyo neyanze ge mugana nge professor Walusimbi nabo bonna abawuliriza b'ekintabuli ky'omuziki abagiye kumiddeko esawa zino kyenjagala okutegeeza nti ekisooka njagala okukubiriza eggwanga yonna n'abo bonna abatuwuliriza okwetaba mu nkola ya gavumenti eno ey'okubala abantu enkola eno yateekebwawo etteeka lye tuyita Uganda Bureau of Statistics Act etteeka lya UBOS lyasookebwa basooka ne balireeta mu 1998 lize likolebwamu ennongoosereza ababaka ba parliament kubanga obooli awo be baweebwa omukisa ogwo mu 2018 ebirala 2020 mugumu so baze bakole ennongoosereza mu tteeka eryo naye nga omulamwa omukulu kyasoosowazibwa nti eggwanga okukula liteekebwa okubanga limanyi abantu beriteekateekera kyovola banga ekitongole kya UBOS ekikola ku bibalo obooli awo kivaayo n'enteekateeka eyo buli luvannyuma lwa myaka 10 yes abantu babeyongeddeko okubala abantu kubanga okubala kuno kutuyamba byonna n'okumanya bantu ki abali mu ddiini bweti bantu ki abali mu kikabu ekiti abantu ki kugamba gwe bw'oba weddira ngonge oba fumbe twetaaga n'okumanya abantu abo abali mu kika ky'effumbe webale nnyo so kati okubala kuno kugazi oba kunene gavumenti kujiwe ekifaananyi ekinene oba oli awo okulaba bwe bateekateekera ekyo kimu ekyokubiri okubala kuno nga buli luvannyuma lwa myaka 10 kubeerawo nooza nze oba oli awo okubala kwe nasooka okulaba kwali mu 2002 jeje myaka kati abiri yes mu 2002 bajja ewaffe era olunaku olwo okulunda tekwaliwo mwasigala entity zaalya anti tutuina padoka tuina padoka naye bino bye tugamba nti tugenda okuzirabirira eri mu padoka n'ebirala mama wange yangamba nti temugenda bagenda kubala gavumenti yaleese enteekateeka y'okubala abaki abantu era ne bamanya n'okumanya bameka abasoma mu nyumba eyo bameka abayina emirimu kiki ekibabeezaawo n'ebirala obaoliawo gavumenti okuteekateekera abantu abo so kakati bwe twava mu kubala kwa 2002 obaoliawo netudda mu 2013 results zajja mu 2014 naye bw'obala gaapo okuva ku 2002 okutuuka emyaka 10 gyali mu 2013 yes. So census ey'okubiri eyo nehandolingibwa results ne zijja mu 2014 wadde abamu boba okubala okwo bakuyita kwa 2014 yes. Naye nga kwali kwa 2013 baabala baayisawo akabanga katono bakolemu kadire ne baleeta a result lwaki baadireeyinga twali tukyali ku manual system ya kuwandiika enkola ya kuwandiika mu bitabo era abakongu ba UBOS by then bajjanga n'ebifayiro n'ebirala najja mu maka nga balina ebifayiro nga bakyali ku nkola eri eyedda naye kakati munayuganda atuwuliriza tulina okujjukira nti tuli mu kumayuguretinga okuva mu analog okudda mu digital system ku bintu bino byonna ebidigitalizing embeera tukola kuki kubanga bali be twepankirako abagenze ku digital bekolera machines ezaabwe kitegeza fe machines ezaabwe zetugenda ezitwala okugenda mu kintu ekirala tugula nguli don't use that very expensive ngati ne manual ekyasobola okubaawo enkola yonna nga obadde omayigurating okuva mu kintu ekimu okudda mu kirala
waliwo byo ino ku experiencing muba mu kunyigirizibwa okulondo inzeri genzaliwa bwe twali tuva mu nyumba eze bisubi yesubi ze twagamba bisubi enyumba yesubi yesubi we bare nyo we bare nyo kunungamya bwe twali tuva mu nyumba yesubi je twaitanga ebinyati akasisira okushakaze ebinyati akasisira kakati nga tudda mu nkola eyava satayo eyebati era waberawo obori awo ebyononeka nebyononeka kakati bwe tuba tuva mu nkola eya manyo nga tudda mu nkola eya digital nga ubos obanga government wabawe ebitukola ki ebitusomoza omuli ensimbi ezetagisa muganda wange zabadde ayogerako ensimbi paramenti bwe yali ngezi wa ubos yaziji wanga eino kugurako n'ebikozesebwa ebibalemesezo ebibalemyo kozesa omuli tabu zinebira abanda bange ebibalemyo kozesa au ngenda kujawo atenga eranga tuna gena nakano kongere ko tondya kirimu kimuli paramenti bazi bawako malobe etaka kutendeka kakati sezu wadda abana ba senior 6 gaba kampani zibalemyo olira muganda wange ensimbi muganda ange zabadayo gera kavude katika ensimbi yazi balide oboli yao kusasura bantu nebira bakozi nebira na ye okuteka teka program yenu ebiyo na yetagako ensimbi ekyokubiri ubos tekora yokka ubos ekora ne stakeholders nga government ezebitungu local government ze twitter local government lwaki ekora nazo nti obori yao nazo beziba zisaba ensimbi ezinarabirira abantu bazo zetago kubanga zine ebibaro mu district yerwengo mu district yerwengo tuina abantu bwebati tuina abaliko obulemu bwebati tuina abachara bwebati tuina abavubuka bwebati nti ba stakeholders obori yao mu district yeruwero bino byebivuddeyo so kakati enteka tekeyo nga yeta agensimbi obori yao ate zitali ntono echo chimu echo kubiri mubaddemu okubangura chetuito okutraininga okutraininga abagendo okukola omulimu ogwo abagendo okukola omulimu ogwo mubaddemu recruitment process obori yao ababadde bayita ku mutimbagano nga basabaandika basaba omulimo nga basaba emirimo electronically babadde bayita ku mutimbagano yes babadde bayita ku mutimba ngukanti enkola je tulimu ya digital je tutasobola aha so digital je tutasobola ni enkola ya donda kula digital si ya digital ni fe digital tunajitu anti no tujirimu tujirimu we are in a technological advancement technological advancement yetagisa mu stages toyinza kugamba edda ready ezaberangawo si tezatambuliranga ku speed wali kodingiranga kubaita ku entambi we bale nyo erango lutambi ogali mu radio Uganda wano jeziri entambi ezo na yekati esawa zino tuli wano ekamocha kwa kashia na ya abantu bonna batuulira yenkora ye advantage yachi anyize munyizi namba nateka ku 9 mukaka kunyize 7 nateka mu yes ali rwetamu ali eri ekyazanga ali bukoma nsimbi ali ruddawa ali ekasari wali omuganda wange we kasari bamwita Jafari ani we kabare bugonzi nabarara abo bonna batuulira na ye kakati nzikanya obori yao akatono tono nti ekitongole cha ubos chafunyemo okusomozebwa olwensonga nti ekintu kyonanga kitandika Professor Walusimbi okusomozebwa okotosobola kwewala kubamu na yefe mu runyankole tugamba nti akatibu kakuwa muliso kakugamba nti tunula burungi nafe wanuwaga nti wewekona ojukira mangu nti webale nyo mwaka kakutero muliso kaja tuweza kabaka tunula tunula kakati bwe tubanga obori yawe ekitongole kya ubos kubanga nabadde njogera n'omukuru wa ubos eguro omukuru James Muonge ate ne minister omubezi akora ku nsonga eziteekateekera eggwanga minister Amos Rugorobi nabasinkanye eguro ne njogera nabo ng'omukulembeze ekisooka ekyokubiri ng'aluubirira okuyingirawo okuyingira mu paramenti y'eggwanga okukiikirira abakozi ekyokusatu ngaava mu kibiina kya National Resistance Movement nga kada ng'omuntu kada asobola okugendako ku mpewo atebye ensonga zino bajja zikubuuza webale nnyo era ne twogera bulungi nnyo naye ebimu bye twakkaanyizaako nti mukyalimu okusomoozebwa naye okusomoozebwa kuno ubos eri mu kukwata n'obwegendereza era eri mu kukolako okay kuwo bulungi bwa bannayuganda so nolwekyo nsembyayo na kino nti okubala kuno kwatandika dda
kati kino nchi waho na debo lutamaguzi achimanyi andi njagaro chimutegeza ayinzo kubanga achimanyi neenga okumutege reminding okumujukiza webare nyo okubaliwa kuno kwata andikada obori yao neku mirembe jawa Yesu Yesu Kristo yali agendo kuzaliwa ekirecho kyali ko okubala abantu webare nyo era Maria yabaliwa side yene webare nyo na heze ayasomera mu compassion obori yao nebako nebyenjigiriza mu Bible abakiririza mu kitabo Bible waliwo second Samuel esura ya 2 munya olunyiriri lwa kubiri Katonda ya gamba Joab neba commanders beje mugende mubara abantu mu Israeli oba mu Israeli loza yeyo Egypt Misiri Misiri webare nyo mu Misiri Misiri okusobola okumanya amawanga agalimu mumanya amawanga galimu ameka yes echo kyesigamizibwa ku sensasi kitegeeza ki nti n'ebyawandiikibwa ebyasooka ne ku mirembe egyasooka bikkiriza okubala nolwekyo nkubiriza muna Uganda yonna gy'oli wadde obori awo ubose eyinza okuba ng'einamu okusomozebwa naye kyensuubira nti okusinziira abakulu bwe nayogedde nabo eggulo bali mu kubikolako mu local government seyo n'ebirala naye mukkirize bababare ate mubawe information gye bababuuzizza entuufu ekirala kyensembayo nakyo abo bonna abenyigidde mu kubala abantu ekisooka omulimu guno muguwe kitiibwa ekyo kimu ekyokubiri mukole kyemuyina okukola muwulirize ba supervisors bamwe ekyokusatu omuntu abantu twakulanga tukulidde mu societies ezenjawulo waliwo omuntu ngojjo kugeja kugende uwe asoke no kubuza church kulese wano era kubuza oli muntu mukambwe yes na, get neta gulwa we bare nyo ebisakate nebirara ziri mwembwe zibogulanga tabu no rwecho mbasaba mbasaba abantu bano mbakwate burungi mwogere nabo mu oburungi ate n'okubalaga nti okubalibwa kuno kwa burungi bwa Uganda kubanga obori awo bwetubate government bwebate funye bibalo bitufu teja kola mirimu jaibu teja kuteka tekera Gwanda ate obori awo n'okukola emirimu jaba na Uganda oburungi so norecho mwetabe mu nkole eno ate mujisoso waze nyo obori awo tufune government oba ebibalo byetulina okutambulirako waddenga government obayi ubos echa inamu okusomozebwa okutono tono nayo okubali mu kukolako webali nnyo ubali dala mukulu aga professor banyo tuwereta abakulu abo na ddala oyo kada wa NRM ze mama namu ekireku mama namu akusimye nnyo mama namu mukireku kada wa NRM akusimye nnyo ndo ne kada ene anza kikwali nnyo aona lutamaguzi alekerawo empiga bakulembeze ba Masaka region kubanga temuina kya entoza tuli mbya bufuzi byoko awandise bingi nyo awandise mpiga cheche mpiga ndoza na Masaka baganda bali mbya bufuzi Masaka region yesinga abayivu mwamba mmeri adi ugera biyabu yivu ilanga wagami ndi uke Masaka ivaiva na biyabu fuzi ndoza chagu mikiri ya kumikiriza dala tugenda ku ensonga yu kukuronda ona butamaguzi okulomani okubala abantu machine zizo kukeza aleteduwa nze naliloza nganzi ni mkule nani ya jirete yokutumira ngabaze kurengera nsonga za Gwanga kationo sebo kanso nisi matari na bantube ewa atatumira ewa atatumira uruchiwe wala shidiye kalasa o mwami senoge kalasa anti chitalo nye cha mama chitalo dalaba nkubide nesa sobade kubeira o ne mwami chigemuzi sebo kanso wado otesa kulimbo ye nkowe tu nisaba nafe mtulogoze ko ya mwena mweta kalimbo nafe ye bombo na uli denti ya jula sebo mba mugata ngansonga ya dini ne wafe mjesi yomu ne ye bombo ya jula ye bombo jibazi kamune abdono nasa ya uu bade nisaba na yomu tukole muomulimu mtu itemu wade tuliba na chuka na yate che dini techuku watakani lao abonuwa nabu yewe bitu ebirozo tuja bitu alamba kule kaba malili zenu ndo zawaja kuye bongo sebo sebo nja kufundi kiranga neba za kumamango kutuka kuruna kuruna orwa Mother's Day mchalo mulonji na mgaruth nakata andagira au na umisome sango mulonji omukulu Abu Baker Kasozi na njini Valley View High School nisede biyalika wempe ngene de bombo buyegu
moto ya fe njagala jikuwa asona reboru tamaguzi kubaya jiguanira ekambetia character is destined. So nige kiba yemu kwa jiguanira aaa ekweri obusoso zewe baino obo manji sebo webali nyo webali nidele kanso kikiba yo abandu wa sebo neyanza nyo neyanze ege na ye wakuba professor orumuwe tuja mu studio wano onarebo rutamaguzi gwa mu NHT bwano right honorable ayiye sinza na kimo bwato bwali ndi right honorable nenda sebo na kimanyi ze manche baita right honorable abera speaker parliament na ye bwajawa na ate bimuvamu biba bya kudibaga budibazi ku nsonga ya sensa si ne bilara tikati awonze wenja ukanira na ye ngakada ina kukanya eh okitegedde burungi kubanga ayogedde ku cha information na ya ate ye wajawa na imi akora misinformation echwa chwa kifuminga abana uwebale nyo awabi abu wabia nyingo namba uwe mbaka parliament wabala ila wali ku parliament ipamu kwasa constitution ye gwanga Uganda bobi kule nyingo ya na muemu mu constitution ye gwanga Uganda kawa ila kasoka kakugamba oine dembe to access information chibaita right to right to information ate mu bili etanu no yali mu parliament ye yali mu bale teteka libaita access to information act nze naze bili 16 okay mu bili etanu waliwe tekeri alete wali tuita access to information act none chunjagaro kubiriza bana Uganda nti world over te wali gwanga lyali kulakulanye nga tebamanyi banansi bagwange eryo nga tebamanyi kuteka bebagenda kuteka tekera kubanga gwe bota manya tona abatekera tekero otya nolecho mbasaba mweyunire enkole ne ya government eyokubala obe eyokubalibwa ate mubawe amawulire gebana babasaba abakozi sebo mbasoso wazanyo erangezeza akonyo okukora ku nsonga zaabwe ezibaruma nokuba wabura obori awo nokubawa amateeka bwe gagamba era banji nyo babadde bankubira ne kusimu era ndoza ntinga ona lebo rutamaguzi bwakora ku nsonga z'ebyettaka okuwabula n'ebirala naye nange sebo ezabakozi naddala ebibasomooza okufuna ensimbi obusuluju okukolera ebitole by'emmere obori awo n'obutalabibwawo abakozesa ebyo byonna tuli mukubirwanako era ne mbasaba nti 2026 inshallah taala bwe banabanga bagadde bansoso waze nyingire parliament ye gwanga Uganda sebo nzikiriza nga chikirira abakozi achikirira abakozi era ne namba yange banasazi Monica bali eyo barwa no kujifuna bajisaba ndi ku 0758 abiri munya 92 asatu mwenda 0758249239 ninsima gachibayo bagaliza akaongeza karonji obude una butu amaguzi butuwende nze njagala kwebaza aka sekenda katona tuliriza njagala kwebaza tata wange muwanguzi mchibi wali ekikandwa kiwanguzi ekikyusa sebo webale kutuliriza kulamusiza konyo Dr. Musau Dennis Kansiri mkulubali kande kadunda sebo mkulamusiza konyo mama Amine Nansana mkulu Daudi echaka sene nerakai angambie ndina ya mpise ngende mba chalire kwenja kuja mkulu Kalise Koko Gwanga Grace Buyikwe Nkoko Njeru mkulu Chirumira Ronald Masaka site mchitovu nume chitovu munyedo nume mkulu munyenderi waguru semuto mwiru enu le semuto mkulu Nanjwenge Kabere chema Nanjwenge nange mutumide konyo mkulu Friday Kankwale waliebu yungwe sebo mkutumide konyo mkulu Byeseza nawe buyungwe ne mkulu Mike Zibugo buyungwe ne musomesa wange musomesa sebo Chigundu mifunyawo sebo mkutumide konyo sebo kensembe ayu professor keko kuongera okubiriza abantu bafumulanga okukola buli omwali nacha asobola okukola kikoleko bobo oli mulimirima ne abakulu ba polisi mbasaba opikipiki bw'abaana ba boda bano mubawe bufaini baddeyo bakole mirimu jabwe era nsaba n'abakulu abali mu government ntula kachiko ka finance bwe twabadde tuongeza twayongeza abasirikale n'aba polisi ranka zonna amaje ne polisi babongeza sente zabwe bino byenala bya lukujukujo olujambu bagenda kuongezaako bakulu bokka bali waguru bwe twabadde tuisa sente mu finance committee buli musirikale wa polisi twamongezaako buli ranka yonna teri kusosola mbulanka ya waguru n'aba amaje era njagala kwebaza bafanda abakola omulimu gwamwe zisibo kensembyayo nsaba abakulu abali mu government okuwamba abantu nebye bawambye omuvubuka ono masaba ku kisaawe kyennyonyi entebe abavubuka bano babakomyewo kewaabwe
atende mutandika opo amani mubatwale iyo mubinanka masaba yabada akozeki mvubuka wa nupu bambi abada akolera Dubai na akoma huko wane wabwe waka ne bamuwamba ne bamubuzao bagenzo okula bamukumire iyo mugukomera ogulye so kino tusha mukuru Museveni waje wa Ferwero munakase kene bakuwe mere buli kimuto linache wasasura noleko obuwanga abanansi bareke betaize munsi yawe bale mo abantu bafese babalo nabo nakutaka namwe nabagambye okusala ku kibanja kanso ga kibayo kyulize okusala ku kibanja bubabubi okujjako nyini taka ne we kibanja nga mutegera ganye ne kirala bobo guze taka okuli abantu osikira vunanyizibwa bwa busuru ate nyongero kubira omulanga abantu basaba sajja kabako kujumira bulungi bwansi nigwe nobukubo bubatwale mu gana bone mulinda government ebulime bwe musobola okulima n'otuka ku kerezia kwosabira akagenda ku kerezia omukirisi tugendo olimaka kuba akagenda ku kerezia omukirisi ayo olimaka kuba akagenda ku kerezia nawo musiramu nga tana bawa namba wali honareba abe Masaka bambikide omwami Siraji Hassan Magambo abadde akora ku radio Buddu bawangalira nnyo Senyange mu Masaka City nolecho mbasaside konyo era kantekete ngeri jemvuga tegende mu era sebo ngoyo bwagambye Siraji Hassan Magambo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun familia yengi sasirako mukuru Machumi envunano wali eri banemba sasidde konyo abantu bemvunanwa nyizo obutasobola kujja kuziika nja nenja kusindikayo agenda okunchikirira okay. Kenabadde ngamba professor abantu bafemba kubira omulanga mukume ebitundu byamwe kutaka buli musatu sigwe mulaba mube mumanye enkola ya mwe gemukuma mwe byalo byamwe bababa kugoba ku kibanja simu yange na dalango liwe wafe na kasage sima ino sijikuwa mbusima injagala yo capital ndi bubi njagala sikuru fiza ene simu yange ya byataka nga shadow minister no kanso ga kibaya jackeri na alabo lutalo tubeeramu muza katubadde mube kitundu che wa mwe liba kitabatia sangobe sangobe abantu ba kitundu yange simu yange Hashimu chikuba mpanga agambi agenda kwegatako ku timu ya aje Hashimu Kibure babasiwe na alemu babasiwe na alemu abo tubekengera basipi simu yange abo tubekengera namba jiwe tubekengera kubekengera Hashimu Kibure tayina kibina simu yange eri 0575 nkaga mu mwenda ana musambu atanu munya 0757 69 4754 mukole buli muvumuke wafe na kasebe karaka mwena alem atolo wa NUP wa DP kumundu kuna gena mwena NUP amwa kateguna wote katuwa na chusa chusa next year mwaka mulamba nga mwaka kujia next year professor nazize kusomesa gwanga ategori mwani maindi saa nzo katigwe tulani na kamiufu sawa zinachaba liwanga wa demokrati na ye kiri mupa mchibina mwali mwye guanyiza mwye guanyiza NUP sima hilo achisimu mwalimu wa mageza asigalimu DP kubanga kadi yamu singa akali generation akalini Elefu senge ya naremu. Tomo ogere na rubare uomuramu. Abantu wabuwe. Kasamiriwa. Uyo. Na sebo neanziza nyo profesa. Zikirizo kubuza ku sebo. No kubuza kukanso ugachi bayo. Ne sebo. Honare bose kasi. Katika musausi. Ya fubutuseyo. Sebo na ukubuza ko. Nokubuza kubansindi ka parliament abantu bese mutomba la musiza ko nyo banakapeka na kaseke nga magombola ne kasa ngombe mwe balokola buli wembera ko mukyale eyo munsanyusa kati emmere ya vange Masaka matoke kati government na kaseke eva na kaseke lolendo amakubo gali gati ya kutusa kemeri ogalabawo nga gajja matoke gemulie katika mwe wa mwe ine gavena na kaseke na gende katika mwe gajja anti eyo na nuwero lewa na rebo sekasi na ubalima sonze chemba denyagale okubebaza ntero okutambula olumonga temuntegedde mu motoka kubanga ekitugaano okutambula mu motoka ze mumanyi oli akutawaanya ne bobanga ogenze ku mirimu gimuyamba naye buli woyita mu komo olumu nembeera kapiki kange nga nesabise tusobola kuntegeera n'olaba amatooke batema ne muluka ziyitamu kati amatooke gavanga eyo Masaka
ewa mukwano gwange kaseke ndawo mu kirumbe yoyo na e matoke masaka go gaviranga yo dala ebijaba gachaliyo e masaka evayo bya kitwe chanjovu ne ebijaba ebijaba gachaliyo tosekera ba masaka wala kitwe chanjovu wali bado bakola musinza ije embera sebo era yonyoni na abantu bange banje yo e masaka wabanga matoke kati evayo bya bufuzi byerere ebijaba matoke gachaliyo ne kitwe chanjovu chazanga chazanga kitundu cha masaka kureta masaka iyo district bajita rwengo mubaka fero atarasi iyo wavanga ye bijaba matoke yo kitwe cha njovu ati matono yo abantu basanga mu byabufuzi ebyo weyo zenalina nkoanga we kitebi nasomanga kitebi de and boarding primary school nga walu ankoanga bamuitanga mwanje ku Stafford ngali na lole nga tano nga zigali tukuve masaka tukuve masaka mkuchibuga cho nanga masaka ya achirisha koma nsimbi yoyo nanga gavayo na yekati osanga ba na masaka bali mu byabufuzi byabufuzi byoka kati nolwe chomba kubira omulanga abantu bewa fena kasekeru wero ne bitundu byetoludde nakasongola tebali manyo matoke bali mambo abantu ba mata na mata ne muogo neri ekitundu chewa feche na kaseke che north ngoma ne mulimu ku mata waho na lebo nyongole enoko na yeno wansi munsanyu sabulu wempita muko nitandiko okugamba nti kati Uganda tandiso kumpomera muyo bulimi njogeranga musajja wa foli alwa alwa Uganda kaseke tandiso kuomera ona lebo yagalide mukulembeze mukole ebyo kwe kubagiza abavuka mu abakera mu busitense ni mukenkula byeko si kyafu den kubulira usinze Yesu gendo okole gendo okole tuweje kubatuna libo za kuteka wo na kutekera wo na kuwa katwalo kamu nebo obo okoze ebintu byo munendala mu avuka kubamze wange mutero okundetera amatoke e bagaleta bandetera nya amatoke waliwe na kweza yandetera chetu tumula na gambo na libo cho tukole dabala bandetera kasori na bakubirize era nabone bawulira omulanga ewafe na kaseke byo kwe kubagiza byako ma olutalo lwaliwo abantu fera ne bagenda kati generation eriwo yakola bubato sobola kukola tukwegayiride nyo vaawo mu bitundu ebyo weyongerewe walaleyo je bakera mu mbozi bozi so nyusanyo ngamba sanze mukola njagala okusasirako nyo abantu bemvunanwa olwokufiirwako mwami machuumi kitalo nyo sijja kusobola kuziika bangambye okuziika kwanja na yetu chali mu bya budget yenu tulwana gana na yoli no kubera wono ka budget ya mu parliament atero kujja mu parliament nalaba lutalo lwembera mu na yebo ajja wanu tasola government lutamu kuzimu sanga mu lutalo ngalo kunda yakoza yuziza walingo ndio koza milimo rundi embosete yachi wazima abantu bafe abewa miko lutindo ndoza mulaba bali mukulukola lwina sibe yo mu bayunura nenezo ba nabo nekubo lya ferino eria kisule na kaseke kape kwa mwite wobulenzi abayunu abadde balino ditandika okulikola mu weekend ndoza bi grader byaze njagala libenga likolebwa era sebo mukama njagala kusaba mukama wange mukuru omwami omba mwita master mutabaze kibowa nabadde nino okubeera nawe ku chachi ya fe nga tusonda sasa bodde kubeera okati emirimu mingi nyo nengenda kufuna yo kakadde nsobola okubanga nzija tukwatagane abantu baffe njagala kubagamba anaddala kuchetaka enaku ezo IGP ya zeba musindikide okuva kumi gundi meeting jetwaya ne Minister wa Internal Affairs State mkulu David Muhozi ya sindikide IGP eruweru saba dewe ranga ndienu kubia budget nendo za yaba nyonyode aba polisi abe ingiza mububi wetaka na abantu abajja okusengula abantu kutaka ndoza mwaulide message tubadde tulina bannaffe abakola obufere n'obuyaye musimanyi nze nnyini taka nojosala omuntu ku kibanja okusala ku kibanja ndoza mwafunye information buba bubi wabawo okutegeeragana ow'ekibanja n'agamba okufuna obwettaka oba obwetongodde nga akusalirako ekibanja nga kijja mu valu yezo sente n'osobola okumuwa ekyakati akati na eka munana zembaddeko nina nyini ttaka agae kampeeko eka nnya ampe ekyapa yatwalizira ennya kuba yina nnyini ttaka ekyo kiri anti kutegeeragana sibive eno nti gundi nzokusalako n'ekirala ba landlord abajjaka basalako abantu ebibanja mubawa ebyapa nene mubula
ngabomalo omalo kumusala kuno taddamu kulabika ekyo kisoboko muri banji nnyo bufere bwa mwo butubala tumune ogene no nsango omusajja ngubula musajja mukuru ategera sinategera kiki kiri mugwanga nengo bufere obumuliko najja nakusala ke kibanja nga nakulaganga kuwadde nenga mutufuta kuwadde wadde ngenze kuletera kyapa munanka tadda abalalo basangeyo katuna grupu zaba nezaba satu sabafunye sente bajeyo mubyalo nga bagamba busimanyi wanonguzeo njagala kwebaza IGP kubangira information tubadde tuwanagala n'omusajja osimayi bamwita ntakumana kamuntu nga agamba ntakimana nti aze okutwala ekitu ekyalo kyekigegembo busimayi bamugambye mbu abaliko baliko mbukyamu ne muga ne bugala ne gindi kasambya lukese bana abalalo bebago bakati mu mambuka ga Uganda baze wano balina obubinja bwe kwata nabo buno obubinja bubagamba mbunze kankuwe kyapa kigule gwomanyi wono dilinga n'abatuze twaba utaddeko kavyeti nakase kukujako nga waliwo omuntu nga kati nganze utamanguze ngamba nguza ka kibaye kibanja kyange nete waliwo byalo bitundibwa twakibabulidde mwe gurupu z'abalala abaveeyo musimayi mbu waliwo ebyalo ebitundibwa twakikanya omulalo okubaako wateeka ente za inagula kyalo kiramba anti kati bajja bababuuda mbu mbukwe ekyapa kikino kikuguziza ngaekyapa alina kyakyaloli ekyapa kyakyalo ekyapa ekikwata ekyalo kyona anti tomanyigo omusajja naba n'ekyapa ekyekyalo ekyekyalo yes n'abalala nga alina ettaka naye nga kuliko abantu naye kati kyebakolaga mbu nze kankuguza ekyapa kyange gwomanyiotuke n'abaliko kati bano olw'okuba balina obukundikundi obuli mu magye ne poliisi ng'ajja n'akakundi k'amagye batandikawo kati nga bakwesonsaako obamala nga bakukwata nga bwe baakula omusajja w'omukisango wali eri nga bakusiba gwa simanyi violence bakuteekako simanyi repingi nga bakuteeka eyo genda okudda nga baatwalawo so twabagambye ewaffe nakaseke teri kyalo kitundibwa bw'oba olina sente zo ebyalo byenda bewagazi eyo gyenda beeyo embalale eyo simanyi eyo obugungi eyo embalaleeyo endaba wagazi oyita ku bisikosiko ebyo nga birimu ntengerere n'ogamba bano lwaki tebawaaugambye awo waki abantu sibabeera ettaka lyeiriko bannanyini ati kyenkugambye nti ejjoogo wano Museveni lyakoze lyebabalaze nti wano mu Buganda tewaliiwo nnyini waawo naye eri gye bava mu ankole gye bagamba gye bava mu ankole waliwo nnyini waawo nti abalaalo bw'abajja eri e Tanzania Tanzania ng'ebagobya alina kubayo wano ani aleeta abalaalo anti Museveni yabaleeta wano abalaalo bajja batambula bokka tebajja bokka sebo bino byenkugamba sibyogera nga lemani bwe nzijano ndi mukulembeze olwaki onalebo mmembu paalamenti abagoba ente baali abalaalo yawulirize gurupu y'abanyarwanda bebagobya